abantu befula ali yefula bora legenye yali kusambya abantu befula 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 abantu befula bwo nyegere yali kusambya banange mwefula kenzo wefula wefula boy yefula abantu befula wano waliwa NRM abantu befula nakatiswa NRM wakute kuba nogenda mu state house abantu befula eyo right ye weka byanga saga wanombu government where are you abantu befula erandi wati government yavudde yo where are you government of weka where bila wadi ogenda mu state house abantu mwefula nawa awadi baji na yeso tubalaba abantu mwefula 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 oh abantu mwefula gwa wanyegere yali kusambya abantu mwefula ngati kubeleddewo fa people power abantu befula aliya soka vembya okweyimba twabera ne muntalo zo waneno nga bakuchaye abantu mwefula mwaliwa mwaliwa aliya mwaliwa muntalo za zo mwano uyo mwaliwa fa fani ba people power mwaliwa kwa mubereramu ngo kujako kuseka mwana na bali na gamba government of Uganda where mwa yabayita government of Uganda where yabirideyo kubona omwana brand ekirala omusalo gwayingiza Uganda ntu wali muntu akuyingiza era zanabade jako unyanyo president wallahi amungo obutayita mwana uyo naye nasanyusanyo nga president amuyise bambi n'amulaga nti byakolere eggwanga birowoolezebwako era president musanyufu yekyo president era kyeyandikoze era nze wa Makenzo nkuyozaayoza kulikayo taata kulikirayo ddala n'akasente kaffe okaleeteranga ddala ali ajagala nkubuze munnonga otunudde mu kamera Kenzo bwoletanga sente nange ompita naye nga tekyansanyudde nkyogera muliro ali yankubuuza president nakera ku macha wano ne bakubira producer sisa bala gende sola gende abana abo njagala bala bako mu lo ali ati we vacancy chimanyi ne mama omukubira lwa masaka no ngama mama mama jangwe Kampala ngina kula president abantu bonna bagambe bagenda ku tv nze gola ba sisobola wa ndi munyivu wa denga sobola gende na yenga sisobola nze kugambe tani president kwaita na atagenda mbana benze da president wa gwanga ebyo bubina bwo binyumya natu sederi mustetaulira kiri bana abakiki umpresident akuta na uliranga yo please enya njabara tukando kwefula wano tukubakerere eno naye nga tulina era tusa president wa gwango twabiranga dala munange atuyite atuyite nga bila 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 ngumu tanna tuluka tuina ebigambo bya biwomo tuina ngumu betwa tuina betwa galo kulo bila bantu batuisa bubi gakisiwa bubi kwa zile duako nafa tuwa bwa ambassador ngabo yawadde bucha bana te bucha mani yani nafe bajatu abwa ambassador kokogerera bachala aina ebizibu bya ate fetu manya ebizibu bya bachala fetu tulugunyiziddwa nnyo kati aliye talo se olwanye msinda simanyi ate njagala nzimutegeeze kati okwenda kwenda okulaba osajja batulimbanga abaina sponsor nga president akwado advice manya na kuzino tachebuza ko ngabugaba tajja na kumanya twali wabukundugu agenda ko advice wa bachala gendo olabira bachala kati nze bagenda kunsi gendo labire banamwandu bachala basomye banamwandu bachala bali intellect labire banamwandu sisobola kunze kumagazi kenina bagenda kunsi kamba intellectuals advisor wa intellectuals nganta ambulance eno yonna oliwa demo kufa naye ate president yokoyita the ghetto youth president yaita mutanuru ye youth youth yatali youth mutanuru umati wacha ghetto youth omuvubuka muzayi muchi muvubuka acha jukira jirende akaje ya no arumirirwa muvubuka omukulu nomte nero ne bucha manta chali youth lwachi bamsindise mbavubuka akati sichegera tubuza buzindwa nera nanga bana yukana musimeko musimeko omwana oyo abadde wanonga abona abona kati wali avaye yadde kuyamba bucha bucha bamuwadde obukulu naye mwogedde nyo bana emwalumiddwa bana bana yugana zenda batagedde muyinenku ate bana yugana temwagala muntu avudde bucha bana abadde wanatuuka n'obutalya kyamisana nga tali afaayo bucha mani mwamusuula wone omusuula mu kaseera ke yali abeetagirako bannaffe mmwe naye kati amanyi avudde afunye obuwagizi afunye omusaako kino mbadde kisaba kibeere kyakuyiga eri yenna yenna musani gwagenda okwapointinga tokyamukanyonga bucha mani bwe yakoze mwana oyo gayi yakyamusa kyamusa ebyekiyaye nga lwaki takyamuka mwana gayi ne yefula nti watabu nnyo lwaki takyamuka gayi ne nayitayitawo bakyalibe abayayaye abaleseka abayisawo kakiika abasoma yandi bayise nga abajjawa bulijjo babeera nabo gayi nga bamukubira kokola ku interview kusimu avuma buvumi sente sente bwejeja n'emizi gayi gwe okyamusa nnyo nayo kyononye Uganda mumanyi memba pala
parliament agenda mu parliament aina kubanga yatula senior 6 aina kuba yasoma nnyo omuntu abale nonga aina magezi genga buchama ndwesho msindi ka parliament nacheseza aba ngacheseza ani nawe kumana mbana afe basoma subi omwana asoma aina cha rubirira njagala mbere ko member wa parliament njagala mbere ka advisor wa veni omazo kumula ganti nebo oto some muine tima bana arana bana gara ni bakali temu mara mwana akati wa buchama nyoyo sende zibagena mwazigena mwaka sio kudai okusoma Nesende zinobozija wera bila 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 chisiru yoba doko la. Omwana mbada na momo fako. Omwana ya vela nebabuwa ini miyake emeka. Atali inda kutu nonji. Mutabani wabu wakunyizo goba mkome. Neka nchipatanga zowa ilo mchitegele. Nenga James ngo kutunya kwa hini mbabuwa ini. Kamilion. Bebe kuru. Aba nabo nabe mwari mnyimbie kuna babali wa. Aba ndi badewa. Aba nabo tawacha ina wade na agama. Ta ina minasende zimtuwa mstudio kurikodinga. Nenga bakulanga naba ntuwa bama. Kati ya yo problem. Bwabanga ya papa sidi yaline Kamilion tumanyi Kamilion ndiye yakolanga abo bagaya kwato yo gai namtwala namugulira oluyimba oba nalumuwandikira namurecordingira kubwerere namfulumiza video mwa muwulira kyasenga mugamba ono yayimbye naye agama manyi goli na sente zoli kati bafuna sente ezo mukifo kyokwezimba yenga ye ayagala kola bintu mukamawe byakola ayagala kweisanga Kamilion ayagala kweisanga bebe kula ayagala kweisanga chamimu kuli wano tupambana ngenda kupambana no funa simbi yange nchankuleke ogalembo mwana sobala kutakogerera ngambe mwana ali asobala kukola ko interviews ngachikuna insobala kukola ko interviews ngachikumine kolimira mwana ngenda wafene kwata mbigali mwana yanera bila ah kandi chibagale bana bashabye ntinku yambi Bwoba na embuzi nojiseka egenda kutale lya malagala ne gana chali gisule wogireke tambulo gende ogamba nzeka woita mubucha Onzise ondia malagane ngana. Atengabe kwe. Ngulada ngulolo mvuma indirect. Eh ngola ja 14. Bana anya gendo twambaza. Oh kino kirango, kino kirango. Omuntu wanali eyongo ina egomesi zokuyanjula. Ino ngaziri kila seguli omukolo tegenda genda ko muntu ambate. Kinonye ko. Buli omanyi njo ina buno bugomesi gomesi omugenda mitwalo 10 togenda ku mukolo bagenda kukomya ku mulyanga leto akala bakola kwa mauli amugane tuli babi yeah. Buli amanyi ndi wafuna invitation tewesunga nnyo mukolo invitation za chuse lwachi za chuse security purposes mukama Security guluguru nekifo kyandi kyuka masa awo temweyi bala kati zimwe mbana jifuna ngasate gedenti bazi chusiza Nankera kumacha nenyambala gomesi yange. Oja kwa makumuli yangu. Kumuli yangu. Guna mukolo sigwa buliyomu. Tuwa galo chiba tegeza. Sigwa buliyomu. Olaba ne tata womwana sababu sabye kugenda kwa kati. Guna gufuse kwa tabu. Arenga ye chwede chumusabisa agala gende yo kubuli lida muwalawe. Mbisa ze yakola kukuchara. Tazikola kukwanjula kwa kati mwana mkulu yesalira anamusangawa agenda kumula yeye wayagali awamulabira mwana uwayinza naba twala mukoti omusajja omugaga omumo mwana eyakalaba president wamati kuyoza yoza kumukolokera ko nofe tusimbula sawa bibi angambi agenda kusasanya sene piti vera ina ino gambo bayagala sonse kalema ayagala mufugire dokita ayagala mumufugire dokita echao echao amleka we myaka ange 3 Nzayo gadebu kabwa kasanyu de. Oyo namakula. Mumanye nya. Era teri asinga kumumanya e Kampala wano. Kumanya Kampala wano. Namadera na emyaka 5 nga tusula wamu tuli awamu. Mumanye nya. Okuleka je kumumanya nyo nga abazana emyaka nga 7 nga sinze ko kweta. Nga bamufuze nategera. Atanga sisubira nti ajja kumala na ye 5. Wasongola mukiza tuka musanva jako mangawo mwesa kitegeza nja kusigala nga nzamu manye nyo wagenda kumusingira njoli enfuga yajiwonanga ko nga duse mushozi kati doctor agenda kuduka mukusala bantu mwakolo kutu sala alhamdulillah ne chana chechi gwe abagenda kutwamba za mwangu we tufune ku kirala kwa kutwaga tufunye ko kubana abana bano bagurunedi bom naye atale akaline keto nda kati de mangu made simanyi abayaga batya mangu we bati Umiyaga. Umiyaga vena nga mudiri bada. Ne patro ya zizep. Kakankanye ka mama. Hey, Kete onde da. Kamiyo ni yaka yambi. Kamiyo ni weba linyo. Thank you. Bambi this. I know you know that boy. That boy loves me. Ah, ni agamba. Na longo. Ono wa eke. Eh. Omanyi wa ita grenade. You know that little boy doesn't have any problem.
The boy just loves me. He loves me so much. Aliya, njagala kumanya eke yali mukuru che mugamba. Eke te. Kubana alongo yayagalira eke che mugamba yali mukuru abakuzala abalongo che mvamo mukuza bwe muti. Tochi bikirira nnyo. Nalongo ye mukuru kugulu nedi. Mukuru nnyo. Naye yenyinyi achifiringa mullo. Ngalina bwagamba, you know my boyfriend agamba no that kid. Kumanga walwe bigambe biwome sala. Nene wana wewe wanika. Wana wabulenzi wewe wanika. Akalagelo. Sio chibwagaza abakaza abo. Butayagala kukola. Mwabakaza abana abawala bute chibwagaza abazeyi. Kufuna sente cho chiba chitu chieraga. Arenga tambutondo msajyo mzeyi abayeta gafune yo mwana mtonga. Na yesha mi mulwendi kupata no mzeyo omwavu sina chabako leta. Atapa nayo bako mocha bocha milide. Omwana omuwalo mtoto chikutwa ku mzeyi agendo kutukenja na mocha bocha. Kubaka dalo mzeyi inga nawo omulaba anti afo mwako kujja 22 mugu mutagusuka. Atapa alanga bintu bivu. Bwafa mfuna chi. Atapa mzeyi bo omwagala nga ina sente making a sure baba wowa. Baku wowo ofuna olubuto zale. Atapa ozala mu mwana omzeyi asanyuka. Omzeyi asanyuka no mama. Ayitetika chona, naba kamba kajetika ngeka za domwana. Omugole ya za domwana. Oyo mwana, nebu wakupa mkuru waru imba, mzeyi agamba kezo mkwate. Kati obo zara mzeyi. Kati obo. Akutuke ngakana kanyeze vili. Iyi. Mzeyi akulekele omwana na vechika wakubeye. Kwa wana natumanyi niti mzeyi wakua sango li mwana mto, obo zara mwana. Omwana, olubuto, balu kuwela kechapa. Muzayi abana abakuru. Ngomukama muzayi bazalukuka. Ngomuzayi muveko kwa kino mwalo. Mikwano muveko shamimu. Ojia kwa ato obulamu bwo. Obutwale wa muzayi. Muzayi ogenda mufune mworu buto. Obuto lubenga lwa miezi mukaga. Muzayi akutuke. Muzayi afekadi ya karesti. Ena muzayi ino mkolevi ndwemi mutamangu. Ato muzayi anafomu laba. Abena na bana nga bapa anguruka panguruka abana bakulo manyu anjagali waleji kati ngali awa inebizi busawa yonna na yenga sente wediri katono kati we kati aba kutuka kukutu sikati wojira au no banga amuzenguru na kuwa buli kimu no mukube kirango omwana ono si uwe wakutukira tawona batumide Tina Fatuma Musa aha akola SM Caterers okay kukobil. Yeah. SMK Tires kuko build sike katutume mipira. Yene Dance Kalevu webakolera bonabo. Atulwachi. Aina Kalevu. Aina Kalevu. Njagala nya basa. Chewera bilantu olo Farida naba gakaya gano tutwala kachai. Farida, wagano tutwala kuchai. Noja no gula kachai ko kalu 10 no tumma chai. Kali ka 3. Kalu 10. Na tulimiza ntajja katwa. Tujanja wazza kalu 10 na kulya ko nekaka. Waliwo hatima nalugwa. Hatima nalugwa webali kutwagala banange. Musomi wa maulide ku TVM Twina Mbonye Bright Richards omwana akoli moyo bana Mbonye leo tukutumide te wetuga yatuga mukuta mutubira agenda kwetuga bananga ayomba nyi ata basajja si kirungi kuyomba na mitala Bridget na mitala omugore chistire mugore mugore mulo mugore ali kiva mudi obugore na mitala akuza naye akali ku map banaye kwagala banayo nyidira obanange nzije ali US nanta anjaga zokula banaye chinyirira bambi otwabira omwami mugame na fetimwa galaji katikira naba wala abataba che itaba tonga temunyirira nga muli awo muwo za zalanza abanyirira abanyirira ntuli bakulu mtu itaba sire jajja nasema chache atenga bola batanyirira bebali mufumbo nga abanyirira mufumbo bugange Waluo koko babi aboki. Mochi mutoro. Chigambira nyo wachizikire. Wachizikire na kuchogera na chigamba. Haji segu ya osite. Atuwa la bantu webi. Wadembo kututuwa la kewe. Kututuwa la chile kantu atuwe bulangu. Tumkubido bulangu. Tumila kwa mafani wa femu inabali ya US, abali ya UK. Banange timu Uganda. Batu kame tukola nyo timu Uganda. Kutumila nyo bantu. Abali nyo kunye. Timu Uganda. Watala tumila. Chuba tujikoze just inga chia. Kwa mweba fame. Kwa mtu wakateka ubu nkenge. Shamira akampa. Tukwa gala nyo. Akampa? Akampa. Na mugaya zamzam. Banao. Ababana ba YouTube. Ababana ba mani nyo. Ba YouTube. Sumaya nakachwa. Na ina mkwa nungu wangendo nga mamita nakachwa. Na yaka kumbirwa. Oba yon. Tuwa chisusa. Mtu mirako kuba down people.
down people. Conrad, nanyini rubuto, watatu mila kuba down people. Awuli langa ya kala kwe chuka. Nyanzi Lilian, ata nja kala londa mba nobo kaba inama nyagaba saji. Nyanzi Lilian. Nika nage no Susan ya gada wa saji ya no itiriza. Awa saji ya katimba wanye chitiwa. Atala ina sente voka. Oboli mwavu gendo fe. Sawa saji ya banako. I don't know what I'm saying. Tebaina na chakuli aliye na peko mara omusajja nyaga sajja nga yakola atinogoyo bela ko manyo nga yakola nga na sete nyingi nyinosoko baga abako obwana obwa amekera okwo waninkira mubayagala musajja mugaga soko sule wa mwe nga rwachi tunula yo omwana eno omuwala bwoba manya nti wamwe bavu funa omusajja omugaga na je family ya ye eh ye gofumbiro mugaga manya na kizibu cha zenda ze kuyamba family yo ko nyimana omusajja omwana omuwala afumira omusajja omugaga nga ikaya amuino mugaga Olumbe bwe tukanga ali wafude baka bawa gundi banaye yazi. Twese musoka kola ne musoka mto wali maziga, twali maziga abantu kibagenda kunywa. Bwe ba familia ya mmoji manyi nnaku tewe wagala. Funa munaku munno mukole. Tata obo se chikano. Funa munaku munno mukole. Ne banange njagala samu kuteso bo chimanyi. Bana I love you. No mlo. You love samu kutesa. Mwagala nnyo. Na malazuka busuku sinagamba ndabe mbozi za marwa nyinzo kutuka minundi 10. Kuba mmanya. Ate bwono kutuka nakola. Simanyi. Nze mwagala bwagazi. Munyambe njaka kula basamu kutesa. Ate Mike mukula. Mike mukula. Bwe bebo ba mukwano. Wama anko Michael. Michael. Michael mukula. Ah. Wama anko Michael bela wa. Wama yegwe pairoti. Mwana wa mama. Zes, mm? Zewe na kutewa la muna iwoli. Ate wa. Wama yiku? Katiba gambe ko. Tukeda gama kubani. Kubana aba wala. Omusaji akubi desimu haku kwana. Tomulaba anko takulaba angako. Mm. Mwesa anga ku Facebook. Mm. Olunakulu aso soku gamba muna ange na kulaba. Mm. No mkampa ye no problem. Otia kunde wakusawa kumi ne mchitundu. Mm. Ngokwata shamimu woku banga nanga arudo kulia kunkoko. Tali anga kunkoko ya hoveni. Ngokwata alia wo. Ngokumida. Tanabisa kata ulo kocha mungalo. Flavia. Ngokumida Flavia mawaji. Munange enjala imulumi orunakulu namba. Namba kandali ya kamere. Ngokumida sanita. Yangu tugende. Nina wana umusiru wankubide. Nina wana umuguwa guwamba ya gara kundaba. Nina umuguwa guwankubide simu. Ngo yola biteleke biongo bituwala. Aba kabe nganda na abe mikuano. Nga bitu ula wali. Ngo msaji ya kutunulida buwati. Adi nakula wa yakso sene mchifo. Ojo gala matana ne biteleke biyo. Adi riki singa ali ya mchintuwecho. Nga gwaya yise. Nebo otambu dena abu. Balunji okusinga. Omuyole dabalunja alonde kwabo ngoli mungoyeze zo wino atabanga ko wino first class jino ebayimba biribiri t-shirt elimu na akatuli to wakalabe na kalaba omuyole de asiris omutwalide omvubuka aguze ebyokulya bya bei mu bulumi alabagayi balumwa balumwa era singoba ne thermometer awo n'omukeberanga ali mu bigula Kansa omutima guba gukuba temple change erinye erinyira kumukumu atateka pressure ange erinye na yene ye ne baba musajja mugaggati ekintu ekyo kinyeza naguma nagamba kambi kule nabikula na babuza ne babuza muli bulungi mubili abete yetegereza mikwano gyo muletedde abasajja batabuse kati bakuwa katawulo kabugumo gabo baba kanaba mas eh baba kesimuza mukifuba okateka okakwata nabe kubigere akunulira ati Baka washanita, muyayu, muyayu, wageleza. Alada zungo kumale banga, yenze kunsiku nukuna. Akakua atayamu gaso guaka akakolachi. Akamani. Omusajja akulaba. Bale tevi okuli ebi, ebi, manye ebi vizibu. Oliamu vyo sovola. Echifiche mkoko chiba chinene ngeringe namba. Kadigo wabida toliamu vyo sovola. Olokupato ya gala kusuasha mimuwa wegeba kuanyo gamba bando tumulie. Tumulie. Ngabaku uwe mkoko. Mkazi watungo gwina na ulangeleli baflavi ya baku tobu ambe na au gwina. Basalamu walia.
ogenda okukwata akambe tokamanyire bakakwata ekifinga kifuba otuka emisinga ekikukira mu feesi ya musajja bakakwa. Sole, mutuyambeko leka tawuno. Nga gwakutandika okukulaba nti. Akubyemu ebituli kiwedde. Ate bw'omala okukiggyayo obuli bw'okola otooza ngalo. Obuuza? Lwaki tewayodde luli lumu? Ne abaana abawala lwaki mutuswaza bwe muti omusajja bw'aba akuyise. Kati wano mu kunyumyanyumya omulekera gaapu y'okunyumya ne ba Flavia. Flavia atula bw'ati. Kati nyanjula. Flavia. Meet John, my boyfriend. John, meet Flavia Mawaje. She's a singer. How many years? Yeah. I don't pass money. Flavia. Yes. Hi, John. Go to Soga, Baba Nage. How are you? Kati gwori de yota manyi bakuwadde mayonnaise mukazi watu. Ogenda okufuba tukogende. Woyitawo woyitawo masaka kyote masaka kyote. Ngasigala ne Flavia. Mwa Flavia? Are you on Facebook? Yes. Which name? Flavia Mawaje. WhatsApp number, if you don't mind. No. You just send me a request. No, but end up on WhatsApp eja kusinga. That's if you don't mind. I'll give you the number on Facebook. Omusajja amaze okubala muli demitolo gyaga. Nganaya kufunyemu. Ajikutaddemu omuweleddeko n'omukazi. Ogenda okuddayo gamba kati kono kayiyeeyiye nkya ngenda omufunamu ebyakabi. Nga ne bw'osindika message tatya. Ogenda okuddayo ku Facebook nga yakubulooki. Naye ng'abaana abawala ali yabalekerawo omuzoogo. Omusajja waba akuyise. Wa kiki ekikutwaza abakono abiri. Naye nga sometimes eba security. Security ki? Sometimes kaba kati. Kaba kakiiko. Akakiiko akasunsuzi. Abagenda okugamba nti mutwalo bamuleke. Akakiiko akasunsuzi. Oyino soka basokera ku motoka kati asajja mtumaye tubeerondako bwe muva ku motoka ngeri fine nga batwerondako bwe tubeerondako tulina okumanya nti motoka nkaddo bampya nagamba yandibadde nnungi naye kadi naye kadi ennyo singaji fuyira kati awo ne tuvaawo ne bajja tukudda ku ngoye mwekali muba n'obugamba bwa mwenga mwe mubutegeera n'ogamba mimi mwekali nga omanya kati shati mwekali ne tukuyigira ku ngata ne tugamba omupiira muje ngoma nyaka pira akatoka yamba de temuli nga tugenda ku face nobuuza mimi oyita aha newe mabeganga watu wayaline mugoba unaita ku mikolo like Gomez ene kutuka tugenderawo kati lwakyawo tugenderawo sija kuyita aba mukolo bana kulaba batya kizibu atutagenda ku mikolo tujamuletaga bo obligato kati okenda pale ku haiti mimi analengero batalengera. Talengera. Babakumana wamana talengera. Bamanya ne bagamba kaba kaina wale tumala gagenda wale bagenda ku. Nga bagamba fayo na mimi tugende tulabe. Nga tugende. Nga kwale zino tani ko kaba wiyanga wiyanga.